President Museveni is mtu wanga katonda wangi. President Museveni is mtu wanga katonda wangi. Gwe mukazi gwo mukuru. You old woman. Eyega mambuno you are below 40. When you are approaching 50. Mweto towaza. President gwoga mambuno alinga katonda wo. Tetwe tofana oli katonda katonda. It is the final channel. Be in the know. Ban mai. Kusasira. Na ya na president ya divaza bonye bonye. Kusasira. Na wade na kawawe guli renga. Mwana mwalono yani. Feibe na solo. Mutuwala ganyabu binyo. Evyo kutunde motoka. Bichi. Katino wali wakatambi akaze katambula nno katambuli debanga ndoza ngati kanatuka kuba na dini paka ikakude kuono sheki atalia chi bagamba kutalia chi atalia zikweya obata sibazi kweya atazibazi kweya na soka sabula na wale vokafe kusasira na gamba ulabo omuntu ngali na size nene bweti katonda ya mutonda ne size nene Namu wa Congo mbwa kalinga kamunyera. Hebyo sibyange. Wewe yogenda mu court. Sibyange bya sheki kambi tekewo tukulale munaye ngo twala munadini mu court. Na yengo muvunana chi olwo kuvuma enyo olwo kugeza president we gwanga lino ku katonda wo. Kobe kafe yali adagamba. Omuzadde ye katonda wa wano okunsi. Katonda wa wano bya kuwane bya sumulula byonna. Yani ya imbo lolu imba. Sirivachi agula nye imbo omuzadde katonda wa wano okunsi. Noza kazi. Yedini jasaba ya sirivachi agula nye. Atenga sheki. Edini jasaba ya katonda. Nti omuzadde katonda wano okunsi. Echitegeza obusiramu ebabukiriza nti omuzadde ye katonda wo kunsi kafe kusasira aita president Museveni daddy awo mambi ononye amuyita daddy na ulirange ebiseera ebyo mama nachobe daddy Museveni kati kafe kusasira ya alaba President Museveni ngata atawe abera katonda oli dala kuzalira dala sono go weri pieko enyogereri eyo muzadde katonda ano kunsi kitegeeza eggulu liri wansi webigere byabazadde bombi obba we kitibu naye to bafula katonda kubana bo waliwe yabatonda omanyi ntegeera mpola na ye kirungi kya byonna ntegeera oluvannyuma lw'okunyinyonnyola ebbanga eggwanvu nsinga atategeera nsingira wala atategeera era agamba nero nero ategeera ng'omunyonyodde ebbanga eggwanvu ng'okuba mu ngalo kubanga waliyo bangi abatategeera nga tebategeerera ddala n'obonyonnyola ebbanga eggwanvu Anyway, Sheki ye bintu tebyamusanyusiza era ndowubuuza kamukuwe obeera gw'olina gw'osalira omusango ogusalira kusasira kubakati okusinzira okunnyonnyola sheeka liwanyinyonnyodde ate nga n'oli sheeki si musanyufu kitegeeza kusasira yasobeza kambikuwe President Museveni is mtu wanga katonda wange. President Museveni is mtu wanga katonda wange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi khalaka kulla shay'in bi iradatihi faqaddarahu taqdira. Allahu akbar. Tulowooza nti era bannaye kiyama etuusi. Kubanga tutambula n'abantu nga tulowooza nti nno bantu bannaffe oba bantu bategeera naye bwe muwulira kati oyo mbu mu presidential advisor bannaye eggwanga lyaffe nno banne lyetaaga kusabira eggwanga lyaffe wallahi twetaaga kusabira omukazi oyo
Allah omuntu ogenda n'olowooza nti nno structure ye n'enfaanana ye n'obwongo bwe obwongo bwe nabwo mugezi bunene nga ye omuntu asobola okuba omunene nga alina kilo bisatu naye nga obwongo bulinga bwa kamunyeera kati kubanga omuntu gw'okimanyi bulungi teri muntu ategeera in his or her normal senses ng'omuntu ategeera okutegeera kwennyini n'avaayo n'akola statement ng'oyo omukazi gye yakoze Pulezidenti Museveni alinga Katonda ne pulezidenti kennyini ntakyeteekangako emirundi mingi on many occasions gwe mukazi gw'omukulu you old woman eyegamba mbuno you are below 40 when you are approaching 50 mwetootowaza president gw'ogamba mbuno alinga Katonda wo tetwe tofaana oli Katonda Katonda kennyini on many occasions tumulabye ng'ayita bannaddiini n'akwotinga ne verses mu Bayibuli ng'ajuliza Katonda lwaki bwoba oyina ebizibu byo osobola okukola ebirala osobola okukola ebirala ate n'otabeera to that level of stupidity osobola okukola ebirala ebiraga nti nno omwagala nnyo n'otayitawo tusobola bwo ne pulezidenti kennyininyini gw'oyogerako ekyo tasobola kyeyogerako wali owuliddeko ng'akyogera mbu alinga Katonda wali owuliddeko ng'akyogera kati ofunye ebizibu byo ekyokuba ye kennyini nnyini tasobola kukkiriza muntu kuvaayo kwerijjira ku ntebe ye gwe lina eggwanga lina bapulezidenti bameka gwe yeesiriwaza agaa ne pulezidenti Museveni alinga Katonda omuntu alanga Katonda wo yasobola okukkiriza ye gwe osobola okukkiriza omuntu omulala yeeyita pulezidenti omuntu omulala atali pulezidenti Museveni osobola omukkiriza nga yeeyita pulezidenti gwe osobola omukkiriza you old woman gwe mukazi gw'omukadde osobola omukkiriza bwe kibanga ebitonde tebisobola kukkiriza kusheyalinga buyinza ate butya eyatonda buli kintu kyonna ebigambo bino banne mubyogere nga mukimanyi mbu n'ettaka gyeriri bugenda kukeera enkya ng'oli bwogu tulaba nti nno oli big masavu with the age you are having mukazi mukadde you are big masavu naye entaana ejja kkumira envunyu zikuyitemu obibuuzibwe ekyo nkikubuulidde wadde oli big masavu entaana temanyi ebyo bya big masavu byo Katonda nakukolera buli kintu kyonna kyonna ye ndibadde asobola okukutonda ng'oli kisolo have you ever made an application to the creator that he creates you like you are wali okozeka application y'okujjako osobola okukola clarification osobola okukola explanations how did you come on earth niwiraba bwirabinga nino otandika okudda kumanyira katonda olw'okuba oyagala obu byonna bya Allah pulezidenti Museveni yamutonda naye Katonda kyovula buli kaseera naye gwajuliza yavuwala bibyo bonaabona bibyo oba okuba akasimu tokyagenda mu state house gwamanyi bizibu byo ate pasi kubanga kati ekigezo ate wakigudde okutandika okwerijjira Katonda era abantu abadde balowooza mbu notegerega ono bulijjo omukazi tategeera bonna naye kennyini pulezidenti bwanakyolega era waba abadde alina kakulabamu agenda gambo yo temuzza kubanga nabekiti abadde oba Allah jalla jalaluhu abantu abafaanana bwe batyo abaana baffe tubagambe omwana tumugamba bingi kubanga social media ebyo bintu byatambudde nnyo tumunyonyola bingi mugamba awo yabyogedde mulalu abaana abato kubanga omwana omutanyiza bannaaye ndoza pulezidenti Museveni Katonda omwana tumugamba bingi yes mugambe abo balalu omwana ajja kimanyi mugambe she's mad salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mukwayongerayo mawulire amalala Louis yani David Louis Lubongoya afunye master's degree ali olina master's naye ekibi eya ali yagifunira wano mu Uganda ya America sibone Louis Lubongoya yafunye master's okusinzira Oxford oyo nage nabagambye tegeero oluvannyuma lw'okunyinyonyola ebbanga eggwanvu
Oxford University je yajifunide size zino digulize bagamba te wafunide aha bibino Oxford University chenzi jukira chokka erinya lya ngoro lyali liwandikidwa ku kigambo kuri Oxford yali dictionary somero lye bantu ma uzukire yo English dictionary ne bawandika ko Sekanja ko Moses chechi gambo chokka chenzi jukira echali nanda Oxford nga chidi kozanero nejo mitreseti wama ngabaji kutubabu P7 Oxford katindo erinya lya Lubongoya teri wandikidwa ku bintu ngebyo nti mitreseti dictionary certificate okuva mu Oxford University omanyiwe nayo gera certificate mujaloza zino ze musomange ezo mujiji certificate your official document yonna ebevudde mu institution of learning obe chintu chonna ye certificate to waliwe njawulo ya certificate ne certificate kandi munyaleta certificate ate mujiteke ke chigambo Oxford nesewo nabadenzire ka nenda bakirini kije baita Boston Medical Center abana Uganda te batu de oja kusanga oli agambeza nero yagambye erinya lye bali wandika ku mitreset eya Oxford ne dictionary kankole Oxford saluni na yenga Congs David Lewis Lubongoya okubeeranga mu butuufu ofunye degree yo eya masters in international human rights law ndozo labo omuntu asome ebintu byategeera kuba Lubongoya ali mu nupu people power a struggling akufuna bukulembeze katato onobo omukulembeze olina okumanya human rights political science singa abadde ajifunye mu catering twandigambye naye bannayo oyagala kukulira serena naye kati wano yakulazi ajifunye mu human rights law kitegeeza kufuga bantu mu mbeera nnungi ndowooza that is what NUP stands for ate ng'ono secretary general kitegeeza byasoma byebyo byennyini byakola kati tulinze degree ya Bobi Wine kuba kati Lubongoya ye afunye masters tulina kulinda degree ya president Bobi yali alisomera wa nesebo ne Bobi ono Bobi yalaga mu university kye yo mu America yali naye mu Oxford kale katolinde ate munnayi bino byo biringa lubuto tebidda mabega 2026 tujja kuba tujjayo degree yaffe tuddemu tulaba abana tugamba MDD. Nina MDD, omusajja ajikola n'ajikukuka. Banji musoma ebintu ne mutabitegeera naye omuntu wakola MDD n'aba top artist for over 20 years kitegeeza amagezi mangi. Kye kitegeeza ate kati ng'ensi efugibwa MDD Creative Art. Okitegeera kisinzira gobono okitunuulira oja agenda musomezi psychology. Mwawala ba yasomezi psychology kye yakola. Anyway, nyongera kujukiza nta maulire kanogo na kakutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu wechija kuriyo estate Home Connect Properties Uganda Limited. Benkuzigirira zimbe nyumba, gule taka, funa farmland, ngukoze saba nafa baba Home Connect Properties Uganda Limited. Entambula ne banafe, bata Urbanic Tours and Travel Agency, gwa yagala ogenda okulambulako, ayagala ogenda emitala wa mayanja ne mu Uganda, a booking accommodation wano kangambo bade kunyonyi no gambo wae. Sigenda tukira wajeja mchalo, kaso kengenda okuta Urbanic, baje kufunida hotel za kabi wano mugwanga, ne munsezo bunayira bakubire simu zola bawo wansi basangibwa gaba just opposite Galaxy FM oli ku the final channel be in the know yeyo new look ya fe tetogena kuchusa mutwagalirawo tulabe chiddako tuleta ne comedy bobagwe comedy aja esawa yonna chechipya echigendo kuba ku the final channel it is the final channel be in the know I'm Zanero and I sign out.